full figure. Naye ate abantu chetuina okutegeera nti Bobi Wine musajja mugezi nnyo, musajja mugezi kuba full figure we yali atuuse, yali atuukidde ddala ku Bobi Wine nga ewaka akyala nga alinga wa waka. Mujjukira full figure we yawandula nga omuliro ng'emagere walinga wawe nga tavaayo. Naye Bobi Wine musajja mugezi nnyo, full figure taina buyigirize bwonna. Naye olw'okuba nti yali asemberedde nnyo Bobi Wine nga akuba kerere, nga avuma abantu, kuba ekyamumakingi sa popular full figure mu Uganda kuvuma abantu, njagalombolera ensonga yonna eyafuula full figure kikyali kiri ekintu kimu kuvuma abantu. Nga full figure Uganda tenaba kumutegeera, yasooka n'asaculatinga bu audio ku WhatsApp obwali buwemula. Bannaye njagala mujjukire full figure nga tebanaba natandika kumulaga ku TV, kumuteeka ku radio. Full figure erinnya yalikolera kusookera ku WhatsApp nga akola bu video obuwemula, abana ne babusaculatinga, abantu ne batandika okutegeera full figure. Mujjukire e Uganda engeri gye bakolamu erinnya bakikola mirundi esatu, ng'omulundi ogusooka olina okubeera ne ssente, ogwokubiri olina okukola ebintu ebirungi nga olaba abayimbi nti talanta yaabwe bamakingisa okuba nga bamanyibwa, ekyokusatu ate ng'abo be basinga okumanyibwa ku supidi eya waggulu be bantu abawemula. Full figure nga talinaako buyigirize bwonna, naye olw'okuba yali asemberedde nnyo Bobi Wine ng'ewaka agenda nga wayagala, nga wayagalidde okumitinga Bobi Wine ammitinga, ye yalowooza nti ekyo kimukolifayingisa okubeera MP w'e Kampala 2021, kuba yali alaba nga tajjaako nkofiira ng'ataabeera ne Bobi Wine. Ye yalaba ng'ekyo kimukolifayingisa, naye ng'in actual sense tali qualify. Bino byonna ebiriwo bwe mwalabye full figure ku meetinga President Museveni, bannange bino byonna byatandika olunaku Bobi Wine we ya releasing a list yaba mobilizer ne ba coordinator nga full figure taliiko. Olunaku list yaba coordinator ne yaba mobilizer we yafuluma nga full figure taliiko lwe lunaku fenawe twategeera true colors za full figure. Lwaki nkugamba nti Bobi Wine mugezi akutunuulira bwati n'alabanga tosaana era nga full figure publicly yali tasaana? Naye oba ebbanga lyonna gubadde na musota nga baali baguplantinga buplantinzi? Full figure gwali musota gwe baali baplantinga obuplantinzi mu people power, nga gumanyi nti bamobilizer ne bakoordinator we banaabaleeta nagwo gujja kubeerako, nga naye amanyi nti yali agenda kubeerako ku listi okwo ayongerere ddala okuyingira obulamu bwa Honorable Robert Kyagulanyi. Listi emala okufuluma nga full figure gataliiko n'aswala mu bakamaabe, naye kennyini ng'omuntu n'aswala, kitegeeza nti omulimu ogwasooka full figure yagwa flat. Kuba listi bagifulumya nga taliiko kyategeeza nti tewali people power kye yali emwetaaza. Lwaki nkugamba bwentyo? People power emirundi gyonna ebaddenga e advocating for peace mpisa. Mbuulira kw'ebyo ebigambo bibiri byenjogedde full figure kyayina. Yayambalanga red beret n'avuma buli omu naawe mula buli omu. Nze neewuunya ne President Museveni okuyimirira ne full figure. Olabira nti bannanga abantu bali very very desperate. Full figure amala okuswala mu bakamaabe ng'omulimu agugudde, bategedde ntagenda kuyingira Robert Kyagulanyi. Kati bamugamba do what you do best, kwe kuvuma, era ng'abantu ba people power yabatandiseeko already. Obwambega bwamulema, kati ne bamugamba obwobwambega bukulemye, kola ky'oyina okukola. Abantu abagamba nga ba Ed Mezaya abagamba mbu Bobi Wine mukodo, abalambalabi bagamba Bobi Wine tagaba ssente, kyovola bantu abantu bagenda kumuddukako. Bannange Bobi Wine tayina ssente, omusajja bakamukansolingira show 10, 5, 6 bakansolinga shezo, naye nga venue abazisasudde, nga bakola rehearsal ababandi ababasasudde n'abantu abalala. Kati mmwe abagamba nti Bobi Wine yali oke olw'okuba akolera omusaala ogusukka million 2 omwezi, nga mugamba oba yali ya ssente naffe katugende wa President Museveni katuzirye. Kati nno kambabuulire, mmwe abagende wa President Museveni okulya ssente, eryo ddembe lyammwe. Ssente ezo musobola okuzirya ate ne mutabaako kye mukola? Naye kaakati mmwe abalya ssente ezo ate ne musalawo mulwanyisa abaana abali mu struggle, kambabuulireyo ekintu kimu, muli kwerwanyisa mmwe kennyini mu butamanya. Lwaki njogera bwentyo?
ojagenda mu state house bakuwe milioni 10. Njagala mumpulize bulungi, ojagenda mu state house bakuwe milioni 10 encha oziweko mukwano gwo muganda wo obagwe kenyini ogende ogulewo ka business. Ogende kubasaza zino mu Uganda okugulawo business osasula emisolo nga gya mirundi 10. Ku milioni 10 echo wesange ngabiri gagenze mu misolo. Kati obusente bunabo otandika okukola ero berengo inajjo okola ki nga jobusasu jobusasula. Gwe kenyini ezo sente milioni 10 ze bakuwadde ezo sente zizo. State house teriyo kuma kakuba sente. President Museveni taina kuma kakuba sente. Ezo sente zo sanyukira zibagendo kuwa obonyabonyi baganda bana Uganda banno. Ezo sente zinyini zizo. Osubira no kuzifuna no tabako chokola kuba sente zichi sente zizo. Bobi Wine teyerwanirilanga ye muntu. Bobi Wine alwanirira fairness mu society, alwanirira justice. Kati gwotandika okulya ezo sente tewali buzibu neto ina njawulo naba dictator. Kubanga dictator jana akusoloza ko musolo n'ogusasula ate nakuyita emabega najjana akuwa sente ezo nagera nakozesa ebintu ebiri evil. Full figure okugenda mu NRM oba okumitinga President Museveni tewali kye kikosa people power. Na akamu na akidagala tewali kye kikosa people power lwaki. Full figure mukuwemula okuvuma abantu bebamu abasoko okusiga erinnya lya people power enziro. Abantu abasoko okusiga erinnya lya people power enziro ne bagamba tuli ba hooligans ne bagamba tuvuma abantu. Omuntu ayakulembera okusiga erinnya lya people power enziro yali full figure. Katika agende nabo kala yabwe ye ya yellow na bagifuule ya black. Kubanga tewali kya amaanyi kyasobola kubakolera naye ng'ekituufu kyo kiri nti yali munga mbega mu people power yavuma abantu nga bamanyi honorable Robert Kyagulanyi Musiru ajjamu obwa coordinator ajjamu teeka ku committee basobola okutegeera buli kimu ekigenda maaso naye ati Kyagulanyi si Musiru akulaba enjogerayo n'agamba ono talina gye watutwala ono wadde tetuganye mu people power era mulimu abaalya naye nga tujja genda tubalaba mpola mpola. Kale byebyo nga we nkugambye mu mwenna abalya mwenna abali kulya mulyenga mumanyi nti ze mulya zammwe temera bira okufuna endaga muntu. Peace.